mwedde kemugobye mpuga mwedde Bobi Wine wegobeka abantu bano bagenda kumalaka abantu Bobi Wine wejeko bloga buno bugenda sanya we chibina Bobi Wine okugoba mpuga kuwa kamishona chigenda kusanya onnupu mukwano ebyo ebigambo bya bana chibina cha National Resistance Movement bagezako kuwa amagezi abawabula Robert Kyagulanyi Ssentamu bamugamba yegobeko ba blogger kubanga webagenda okumala we kibiina kya National Unity Platform nti Bobi Wine aweebwa amagezi amafu ate naye n'agagenderako kwebuuzeemu nti ye Bobi Wine talaba ye Bobi Wine tamanyi bigenda mu maaso asalawo obusazi ng'asinzidde ku social media era naye asooka n'atunulamu ng'omuntu ayinza okuba tannamanya bigenda mu maaso n'abiwulira ku social media naye kimuwa obudde ng'omukulembeze okusooka obitunulamu n'amanya nti ddala ebyogerwa bye bituufu era n'abiwa obudde n'abinoonyerezaako kya nnaku nti aba National Resistance Movement ate be balumirirwa National Unity Platform nga bagamba nti NUP egenda kusaanawo kyokka ate nga bo mission yaabwe kulaba nga NUP esaanyeewo naye ate bigenda mu maaso be basooka okukomentinga be basooka okulumirirwa nga bagamba nti NUP esaanyeewo ne weebuuza nti obulumi babujjawa lwaki tebagireka n'esaanawo lwaki tebagireka n'egoba abo bwe balaba ab'omuzinzi mu kibiina ne kibeera ekiguo kyayo olaba nga batandise okukomentinga ku nsonga ng'ezo ng'omanya nti babakutte ewaluma era ky'ova olaba nti kati bataddemu obusungu bungi olw'okubeera nti mpuuga yagobeddwa Haji Ssettuba omusomi w'eddwamu okujjukiza yakutuusako pulogulaamuzi nga zino Haji Ssettuba asomedde abantu bangi dduwa era n'akyusa obulamu bwabwe wata nasomerako ku dduwa simanyi ki ky'olinda naye wandibadde omunoonyaako n'omukubirako ku ssimu ye eri 0703 31 39 25 bw'anaakusomera ku dduwa ze naawe obulamu bujja kukyuka ate mulowooza ba Museveni tova ku maini si be bafuuse baloya ba mpuuga nga bulijjo buli vidiyo gye balaba ng'ekoleddwa mu nnankyukakyuka wansi mu comment section nga bamuteerayo bivumo naye ssebo baakyusa omulundi gumu kati buli vidiyo gye balaba oba posti gye balaba ng'eyogera ku mpuuga nga batandika nuupu egenda kwesaanyawo yokka bannange nuupu ewedde kemugobye empuuga muwedde Bobi Wine wegobeka abantu bano bagenda kumalaka abantu Bobi Wine wejjeko obubuloga buno bugenda ssaanyawo ekibiina Bobi Wine okugoba mpuuga ku bwa kamishona kigenda kusaanyawo nuupu mukwano mbadde mmanyi nti okusaanawo kwa nuupu kikukolera kubanga ebbanga lino lyonna obadde nga kaweefube wakulaba nga nuupu esaanyizibwawo obadde nga kaweefube wakulaba nga Bobi Wine asaanyizibwawo omanyi ssente mmeka mukamawo Yoweri Kaguta Museveni gw'otembeeta zaateeka mu bbuli lunaku sina buli lunaku wabula bbuli ssaawa okulaba ng'asaanyawo National Unity Platform ne His Excellency Bobi Wine kaakati nuupu eri mu kwesaanyawo yokka kitegeeza ebeekuyambyeko kyewayagaliza embazzi kibuyaga asudde bwe kibanga bulijjo toyagala National Unity Platform na His Excellency Bobi Wine kitegeeza obadde nga toyagala bibeewo kaakati nuupu ekutta ekiso eri mu kwesaanyawo yokka gw'abadde ali mu lutabaalo ng'ogirumba owanise n'ebyokulwanyisa nti bigenda kusaanyawo nuupu ofunye akasimu nga tonnatuuka na kutuuka nti owange nuupu gy'oli mu kugenda okusaanyawo ate eri yeesaanyizzaawo yokka nandirowoozezza nti nsaawa eno waali badde mu bikujjuko wiikendi yonna ne wiiki ejja waali biiseemu ng'oli mu bikujjuko waalisaze sseddume w'ente waalireese endongo waaliguza ebyokunywa ebyenjawulo eby'abatamiivu n'abatali batamiivu ng'oli mu kujaguza kaakati ate ssebo gwe yeefudda zze ne solution etaasa nuupu bulijjo gy'olwanyisa mukazi mujja atalina mwana mu maka nga bulijjo ancocca ne bwe nnafuna olubuto yaŋŋamba nti ŋŋenda kulukusibirako togenda kuluzaala ate kati yandeetedde emmumbu emenya nti bwe nnaagisira n'ennywako ŋŋenda kusumulukuka bulungi nange era mbeere mu ssiru nywe bwe kibanga okugoba kwa mpuuga kugenda kusaanyawo nuupu nga naawe okikakasa oli mutuufu then tandika okukuba engalo sibe ebisenso biibyemu kubanga kyewayagaliza embazzi kibuyaga asudde bulijjo nnwanyisa nveewo ate yampa amagezi ku nkuuma y'ekibiina nze sirabangako omwempa magezi ku nkuuma y'ennyama
Erembo bwe kuanga amagezi kunkuma ennyama nti gitereke wano. Kitegeeza erimu kukugamba nti giteke we naagirengerera amangu nsobola okugisika. Togiteeka waggulu ku kibanyi kubanga nze sisobola kuwalampa. Giteeke mu nsonda we nasobola okwesoolosa nzije njirye. Embuzi lwefa lwemanyibwa nannyiniyo. Mwe musoke mwebuze lwaki bino okuva lwe byabaddewo aba NRM bulijjo abavuma His Excellency Bobi Wine, bulijjo abavuma bannankyukakyuka, bulijjo abalaba bizibidiyo zaffe ne batandika okutulangira ebibi ebituliko ate kati bakyusizza olutambi bagamba Bobi Wine okugoba mpuuga kigenda kusaanyaawo ekibiina era ne bamuwa amagezi nti bw'ataatwegobeeko tugenda kumugobako abantu. Mpuuga wani bannange? Mpuuga wani kubanga? Nze sisobola kukeera kumakya ne ndaba Museveni ng'agobye nabbanja. Ne ndaba Museveni ng'agobye oba anitaamongi amuggyeko kaadi y'obwa sipiika. Ne ndaba Museveni ng'agobye Moses Ali. Ne ntandika Museveni okugoba Moses Ali, okugoba nabbanja, oba okugoba Jessica Alupo, kigenda sanyawo ekibiina, oba okugoba Moses Kigongo, kuba Deputy Chairman Buganda Region NRM, kigenda sanyawo ekibiina nze natandika ddi okufuuka omuwabuzi w'oyo gw'empalana. Ng'ate ekyo kyonna ekiri mu kukolebwa mu budde obwo kisaanyaawo Museveni oba ekibiina kye ng'ate nze ŋŋamba nti Museveni kye kizibu kyange n'ekibiina kye NRM kye kizibu kyange. Wabula ne ntunuulira Museveni ng'ali mu kukola ensobi egenda okusaanyawo NRM ate ne nzija mmuwa amagezi nti bw'ogoba Kigongo NRM esaanyeewo bw'esaana w'esaanewo kubanga nange kintu kye nkolerera buli lunaku kyakulaba nga NRM esaanawo. Mbuzi lwefa lwemanyibwa nannyiniyo kubanga akabonero bano okw'okuyomba kalaga kinene nnyo nti tulina omuntu waabwe gwe twagobye abadde abazannyira ddiiru ez'omunda. Mbega wa Amerika baamukwatidde mu Russia. Ky'ova olaba Amerika eyomba nnyo nti omuntu oyo lwaki mumukoze bwe muti naye nga bulijjo aspayingira Amerika munda mu Russia. Era nga yasaanyaawo Amerika munda mu Russia. Mukitegedde baganda bange ne bannyinaze kaakati ndowooza mutegedde ani nannyini Mpuuga. Naye Oweekitiibwa ennyo Right Honourable Mathias Mpuuga nti wagambye oyagala nnyo okkuwa ekitiibwa kaakati munnange katukikuwe tukuweereko ne lisiiti. Zino ensonga za Uganda si za Buganda. Mulekeraawo okukozesa kaadi ya Buganda okuyisaawo ebyammwe. Abye sente y'omuyi w'omusolo nga yeerimbika emmengo. Zino ensonga za Uganda si za Buganda. Abakaramoja babungetera ku nguudo si Baganda. Abakaramoja abafa enjala si Baganda. Abeekasese abattibwa mu 2016 si Baganda. Bannange bino ebintu biri beyond Buganda. Omanyi kibi nnyo kya nnaku nnyeera nti omuntu abbye 5 million ez'omuyi w'omusolo alabanga wa muzinzi nyera Ssaabasajja Kabaka amwagala nnyo okusinga bano abamukubira enduulu. Kale 5 million emmengo watwalako mmeka mu nkola ya luwalo lwange eyo gye weerimbika gy'oyagala okwekweka okuzannya ebyobufuzi bye eby'ekijigga? Wabatwalirako mmeka mu nkola ya luwalo lwange? Gwe ky'ogamba nti ye gwe Muganda omutuufu akolagana n'abatemula abaana ba Buganda? Sigenda kukulembera abantu batalina mpisa. Sigenda kukolagana n'abantu abavvoola Buganda. Gwe Muganda omutuufu akolagana n'abantu abatigumbula abaana ba Buganda? Abaana ba Buganda bameka be bagobye ku ttaka? Gwe Muganda omutuufu ssebo tulyoke tukuwaane? Abaana ba Buganda bameka essaawa eno abali mu ntaana? Gwe Muganda omutuufu tulyoke tukuwaane? Ababatadde mu ntaana be bakuwa obusiimo bakuwa bwaki? Ababagobye ku ttaka be bakuwa obusiimo bakuwa bwaki? Abatigumbudde abaana ba Buganda be bakuwa obusiimo bakuwa bwaki? Then ffe tujje tugambe nti ye gwe Muganda omutuufu. Omanyi bano abantu balina ekintu kyabwe kye baakwata ng'ekikwate. Kola amanyanga gonna duke mmengo weekweke. Bez'omuyi w'omusolo duke mmengo weekweke. Mukwano Ssaabasajja Kabaka wakuwa ekitiibwa nti ow'ekitiibwa era tuba tukusuubira okweyisa ng'ow'ekitiibwa. Sigenda kukulembera bantu bayaye, sigenda kukulembera bantu abatalina mpisa. Bwe walojja tewamanya nti tuli bayaye? Twakukubirako ku ssimu nti jangu
Obaggo omubbi gwe mutuufu. Fe abakkubira enduulu, fe bayaayi. Olinganga kati bano ababbi b'omu kibuga. Ababbi b'omu kibuga Sooja babbyeko ebintu akuyita fala. Mbu yeye mugezi. Kyovola kakati mpuuga. Yefuula omutuukirivu ennyo. Fe abali mu kumunenyaako nti munnange kino kye wakoze kikyamu era kyalibadde kya buvunaanyizibwa wenenyeza eggwanga. Ye fe baafudde abakyamu. Ate maame yakolerako emmengo. Ate maama ow'ekitiibwa. Mukwano tugenda kuwanga omuntu ekitiibwa akyewadde. Saabasajja Kabaka yabawa ebitiibwa ng'alowooza muli baamu ensoba nga mukyalimu ku nsa. Ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yali wa kitiibwa. Era ye yali Deputy President wa FDC Buganda Region olwaleero ali luddawa. Nabbosa ali luddawa akola n'ani? Naye Yoweri Kaguta Museveni. So mwabakolagana abatigumbula abaana ba Buganda ne Uganda eyawamu. Sebo mwagala mwe mubeere ba kitalo nnyera muweebwa ekitiibwa era mulowooza nti mwe ba mugaso nnyo Ssaabasajja Kabaka abaagala nnyo okusinga abalwanyisa abatigumbula abaana ba Buganda. Baana ba Buganda bamekeyo Buganda gy'oyogerako olunaku olwaleero ababungeeta bali ku nguudo tebakyalina waakwegeka luba. Kicyonjo yagenda n'abasenda ku ttaka lyabwe. Engumba z'abajjajjaffe tetukyamanyina gye ziri. Abakulu baasenda ebijja byonna. Nokera ku machanga ebijja babisenze. Bisendebweko n'oweeka naye ng'abisenze ayina erinnya eritafiitinga mu Buganda oba eritalina kika kyonna kye lirepresentinga mu Buganda ne n'ovaayo. Wakolagana n'ababatigumbula n'ababba ettaka n'abasenda ebijja n'oyagala ogamba gwe Ssaabasajja Kabaka gw'asinga okwagala. Ssaabasajja Kabaka asiiba tuteerawo n'ensiisira z'ebyobulamu nga Kabaka birthday run yajjanjaba abakyala fistula. Nga Kabaka birthday run yayambako ku baana abalina sickle cells. Kitegeeza Ssaabasajja Kabaka ayagala Abaganda nga tuli balamu. Kakati gwe bw'ogenda n'olya ssente z'oyo abatemula okwongera omukuumirawo atutemule. Olowooza nti Ssaabasajja Kabaka anaasiima gwe okusinga abakkubira enduulu nti lwaki okolagana n'abatigumbula abaana ba Buganda nti wakitadde ku sikeero ya Buganda? Gwe lwaki okolagana n'abatigumbula abaana ba Buganda? Kambuuze ekibuuzo. Oli maamu, maama Fina zene embugo ze, azene ensaasi ze, mu muzikiti mbu naye aliisa zaka. Ogikwata? Ogikwata? Kitegeeza nti omusiraamu oba eddiini yonna eri opposite n'obusamize era tewali musamize gy'asobola kujja mu muzikiti oba mu kkanisa nga teyeeyambuddeemu majombo w'egaago oba nga tazze kusiramuka oba kulokoka naye n'agamba nti engeri gye ndi omugagga. Bajjajja bampadde nnyo ssente, mbadde ndeese ekimu eky'ekkumi, mbadde ndeese endobolo, mbadde ndeese zaka. Then naawe imamu n'ogikwata ate n'olaga nti gwe mutuufu. Ababbi ate be bayita abantu balamu abayaaye. Osobola okumpa enjawulo wakati w'omuntu mulamu n'omuyaaye? Abayaaye be bakufudde loopu wali mu DP ng'olimu n'abalala bangi gwe. Omanyi bwe tuba tulanga ebivu, waliwo abayimbi be tutukulembeza nga Tadias Katumba wabaana akuba akalango ayina obba menshoninga. Ne wabaawo abatajja nnyo nsabe bwe tuteekamu n'abalala bangi. Mpuuga mu DP walimu n'abalala bangi. Naye abayaayi bakufudde loopu, abayaayi bakufudde kamishona nga ba gentleman bali mu bikufuula. Oba gwe mu kwagala tuziika otusaanyeewo ekibiina kyonna okiyiwe ekigo okisaanyeewo walowooza mbu okolagana n'abayaayi? Mbu era abayaayi babeera tebategera. Yes, tuli bayaaye naye ekitufuula abayaayi kubanga tukolagana n'abayaayi betumanyi nti ebiseera ebisinga olina okwerimbika mu langi y'oyo gw'ogenda okugezaamu omuntu. Kakati gwe bw'obolooza nti tuli bayaayi ekyo twakyefuula okuba olw'okuba nti twategeera nti tudiiringa n'abasajja bayaaye. Twakitegeera nti tudiiringa n'abasajja bayaaye. Ye gwe bw'owamanya nti tuli bayaaye n'osalawo ove mu baamasuutibwa kubanga DP yammwe Mao yaliyo ng'asiba ettaayi n'emuleebeeta ng'olulimi lw'embwa ng'ayambala ekkooti yonna yonna n'erabira ng'omudebedo. Mwana wattu ng'asala bulungi enviiri tateekamu kimemeya n'akakuwo kano takateekamu, lwaki mwamuddukako ate ne musalawo okujja mu bayaayi? Tewakimanyaako nti tuli bayaaye?
Bakubuuza bya ssente obola obutena mbyemmengo. Sigenda kukolagana n'abantu, oba sigenda kukulembera abantu, abatyoboola Buganda, abatyoboola Katikkiro, abavuma Ssaabasajja Kabaka. Tute naffere twagala otukulembere. Otwelipyeko naawe, otwegonnomese, ekyo kyokola bakiyita kwegonnomeka. Gwe atwelipyeko, gwe atwesibyeko, ffe tukugambye situkyayagala kutukulembera. Kubanga buli lw'otukulembera ng'otudde mutto gwe maaso tulaba otunnyika mu nnyanja ate nga twagala kusomoka. Otuvuga amafaaya ate otandika okwekaza mbu sigenda kukulembera bantu bayaali, sigenda kukulembera bantu bavuma Ssaabasajja Kabaka, sigenda kukulembera bantu bavuma tute mpaayo omumuffe yali avumye Ssaabasajja Kabaka. Gwe mpaayo omumuffe eyali avumye Ssaabasajja Kabaka. Owekitiibwa Katikkiro teri yali amuvumyeko. Wabula Owekitiibwa Katikkiro ebiriwo ebigenda mu maaso olunaku olwaleero bye bimuvuma. Gwate waali ewunyiza lwaki Ssaabasajja Kabaka asobola okugenda ewantu nga Katikkiro tategeddeko. Ssaabasajja Kabaka mu bigambo bye ye yennyini n'akyeyogerera nti Obwakabaka baabutuddiza naye tebaabutuweerako buyinza. Golooza oyo alina obuyinza obwenkomeredde ye talina baasobola kulemeza mmenga awo bazannya ebyobufuzi byabwe ebisaanyawo Uganda n'Obwakabaka bwa Buganda mu linnya Oweekitiibwa. Nga baba batutega bakimanyi Oweekitiibwa tagambwako, bakimanyi Oweekitiibwa tawabulwa. Bwe wabula ku Oweekitiibwa oba olabye Ssaabasajja Kabaka mu kamwa Ssaabasajja yakyatula lunyi nti obuyinza baabutuddiza naye obuyinza obwatuddizibwa tebwaliko mutwe. Kati saagala weerimbike mu Oweekitiibwa Katikkiro, nze so amuvumira mu Oweekitiibwa. Olowooze mu kigenda kukuyamba mubona ayogera boogera ku Oweekitiibwa Katikkiro yaani? Yaani atagambwako? Yaani atagambwako gwe ky'ogamba nti nkobazambo g'okusaanyizibwawo era tusirike? Gwe ky'ogamba nti bbanga okusaanawo era tusirike? Oyo mbugo Oweekitiibwa, I mean Oweekitiibwa Katikkiro, ambulye baana be waabwe bameka abaafiira mu lutabaalo lwa leeta Museveni. Ate nga ffe Abaganda olutabaalo lwa leeta Museveni ojja kwesanga ng'eyali main cause kuzzaawo Obwakabaka bwa Buganda. Atubuulire abe waabwe baafiiramu bameka? Oba Abaganda balungi mirimu babikulya nga naawe abakulembera be bakugambako ku munyego gwe baayigga ne baguzza ne baguyimirizaawo bwe bakugambako baba bafuusi babi bafuuka abatalina mpisa. Oli n'agamba omuntu atuula kasimu ke n'alowooza yes bw'oba toyagala ntule kasimu kange gulawo ofiisi yo wenjagala nzigye nkuwabule naye nange wano wensobola okusinzira okuwabula weewaawo nze sikozesa lulimi luvuma. Beebo nno beeyita b'ebitiibwa nga beerimbise mu Buganda ne baagala ate okusaanyaawo bannayuganda abanyigirizibwa nga bakozesebwa olw'okuba bo papa w'omusimbi. Bamanyi nti bonna aboogerako nga bagamba olumbye Kabaka kubanga Ssaabasajja Kabaka ye yatuwa ebitiibwa. Otwogerako kitegeeza olumbye Kabaka dayirekiti naye nga ne wa Kabaka beerimbise obwerimbisi bwate kya nnaku nti ate naye mukama waabwe bamulyamu olukwe. Olaba balyamu Kabaka olukwe olwo Kyagulanyi yani gwe bataaluliemu. Olwo mmwe bannayuganda balowooza mbu bano baliwo okubalwanirira mmwe baani gwe bataaliyemu lukwe? Kitegeeza nti ebikolwa byabwe babikola babimanyi nga mission yaabwe yakusaanyaawo oba mu musaanawo bo babeerewo nga balina akasimbi Mayi Museveni k'abawaddeyo. Sukaali buli kiro bagimuguza 14, ye bw'aba abaguza kiro y'ebikajjo bagimuwamu ojja kwesanga nnusu 5 nnusu 10 naye nga bwe batuuka okumuddiza sukaali bamumuweera ku nnusu 14. Yomusoga tetumutunuulira, tutunuulire gwe Omuganda ow'ekitalo ennyo. Mumutwogeza nako nti Abaganda beegulumiza era kituufu. Mu Abaganda abawagike bakyemeza mwegulumiza nnyo bannange mukozesezza obyekigambo Oweekitiibwa.